Nakwebulambale okutuuka kalulu ka bonna ka 2022 mugumu abasaale Eddiiro mu bibiina by’obufuzi beeyongedde ku ssaawe ssembayo era bangi bakyuse okwegatta ku bibiina bye balowooza nti bye birimu omulamwa. Mu mbeera eno NRM erabiddwako ng'eyaniriza beegamba nti babadde bawagira National Unity Platform era bangi babasuubizza nti ke beegasse ku kibiina kyabwe obulamu bwakukyuka. Omwogezi wa National Unity Platform Joe Ssenyonyi gye buvuddeko yategeeza nti bangi ku bannakibiina kyabwe n'okusinga abeesimbyewo baze bakakibwa okujja mu lujjudde okulangirira nti beegasse ku NRM olwo ne babawo omudidi gw'ensimbi. Batuukirira bakandidati baffe okugezaako okubagula naye abasinga bagaanyi n'agamba nzi siri wa ssente zinjagala nkyukakyuka. Kati abantu b'ekika bwe batyo abagaana batandika ate kubatunuza mu mundu kubawamba. N'olwaleero abeeyisa abawagizi ba Kyagulanyi bakedde Kololo okweyanjulira abakulu mu NRM era ne bakakasa nti baakuwagira abo bokka NRM beesimbyewo. Nsanyukira nnyo omuntu akuba engalo oba akuba enduulu ng'alina ky'alina kubanga olina ky'okutte awo nja kukkiriza okuba enduulu okuba engalo osanyuke nnyo. Naye ssente bazikuwa tabaziwako abantu abatono. Ssente zandigasize eggwanga baziwa abantu abatono kituluma. Naffe tuwa omusolo n'abantu abalawo waki omusolo abo bamuzayi beyesigamako bokka. Kyokka bano oluvanyuma batandise okwogera ebitakwatagana n'ekibadde kibatutte Kololo bagamba nti babadde bazze okufuna ku ssente kubanga obwavu bwe babaddemu ebbanga lyonna bubayinze. Temudda ku gulaawundi ne babasasambaza mutekeeza sage ku kkubo kye kituleese wano. Era mbadde nsaba mukama wange abantu bange bano abali wano singa banaddayo ng'emitima misanyufu gulaawundi egenda kuba enywedde era emuvaawo nga muli banyiivu muddeeyo mukolemu kabokisi kimwetaagisa okukola. Abalala babadde boogerera waggulu nti wadde bazze kyokka si bakwegatta ku NRM era ne bawera nti ku lunaku lw’okulonda bakugoberera ekyo kye bazze bakkiririzaamu. Tuli bubi. Naye ssente bazikuwa tabaziwako abantu abatono. Ssente zandigasize eggwanga baziwa abantu abatono kituluma. Bano batandise okwesongamu ennwene munnakibiina kya NRM Barugahare nga bababuulira nti singa beegatta ku NRM bakuwona obwavu era nabo basuubizza nti singa banaddayo ng'ensawo zaabwe ensanyufu bakola NRM kyeyagala. Abantu bano baddeyo ewaka nga buli amala okulonda adde ewaka naye ng'akaveera kasanyufu. Abantu bano embeera omumyuka ssentebe wa NRM asooka Haji Moses Kigongo asabye abavubuka okukoma okulowoolezanga mu nsimbi buli kadde essira liteeke mu kukolera awamu okuzimba eggwanga. Ekigambo ky'okuva ku ggwanga n'otunuulira ssente how much money you are going to get is wrong kubanga eggwanga lino liyinza okutundibwa eri abo abalina ssente. Abalina ssente ate ne bakola byonna bye baagala omuntu wa bulijjo yo abeera alowoozeddwako. Tuleme kulembezanga nnyo bya ssente kubanga biyinza okutudaivaatinga. Ono era asabye abaagala obukulembeze okuyita mu nkola ey'okuteeseganya nga ne mu kalulu akajja asabye anaawangulwa akkirize ebinaava mu kulonda. Akalulu kasobola okukubibwa mu mirembe bwewaba bakusinze kkiriza ti bakusinze lekagamba nti basinze ng'ate nina amaanyi nedda. Saba minisita wa Uganda Dr. Ndugu Ruhakana Rugunda asinzidde wano n'ategeeza gavumenti bw'erina enteekateeka ey'okuyamba abavubuka okubafunira entandikwa batandikewo obulimu obutonotono mwe banajja ejjamba. And that program of emyoga when properly explained will help a number of young people be able to get resources that will enable them to do jobs that they have skills in and will be able to get income for themselves and for the country. Sesanga Bate, BBS Telefina, Ekololo.